Bw'atyo omukulembeze w'eggwanga His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu Bwabadde Ava Mukuziika Jjajja wa Mutwe akomyewo obudde bugenderera. Atuuse mu bitundu by'e Busega asanzeewo SFC emaze okusalako oluguudo nga baluggadde nga bagamba nti Museveni abadde agenda kukozesa oluguudo olwo okuyitawo, anti tunkimanyi bulungi nti waba anaayitawo baggala oluguudo okumala essaawa nnamba ng'akyalinawo w'entebe ali mu kunaaba. Ne balemesa abantu okutambula nga babagamba nti balinde paka lw'anaayitawo banaddamu okutambula. Wabula olutuuse mu bitundu by'e Busega SFC nga bwenkulaze ng'ebadde eggadde oluguudo. Kyagulanyi Ssentamu bagenza okulaba ttiimu y'ejjanga nnene y'amaanyi ate ne balaba nti tasobola kugibeezaawo okumala ssaawa nnamba nga His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ayimiridde buyimirizi. Abantu ne bateesombola okuva ebuule n'ebweya. Bategedde bulungi nnyo ekiyinza okubeerawo nti singa Kyagulanyi Ssentamu ayimirirawo okumala obudde obwo bwonna ate bayinza okuleeta obuzibu. Ne bagamba ye omusajja tusooke tumutte agenda ayitewo, bwe butyo tunaasiba abasigadde. Era kye bakoze konvoyi ya Kyagulanyi Ssentamu yonna ne bagita n'eggwerayo. Bwe batyo ne baddamu ne baziba ababadde basigalidde emabega. Abantu abalala ba bulijjo babaggalidde oluguudo nga bagamba nti Museveni amala kuyitawo okulutta, kubanga bakitegedde nti Kyagulanyi Ssentamu bwe tumuleka agenda kukoŋŋaanya abantu wano ate ekiyinza okulemesa Museveni okuyitawo kubanga atya nnyo abantu. Bamumanyi bulungi nti abantu bo akimanyi tebalina byakulwanyisa, tebalina mmundu, naye ate abatya okusinga bw'ati amagye agamukuuma agabeera n'emmundu. Kyagulanyi Ssentamu bw'atyo wenjogerera yatuuse dda mu maka ge magere, naye nga wabaddewo embeera ey'obunkenke n'okusattira Mukuziika gy'abadde, kubanga wakwatiddwayo omusajja abadde n'emmundu ey'ekika kya pisto abadde asembere wali His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu. Naye olw'okuba ttiimu ye eriko abakugu bategedde mangu nti omuntu oyo ayinza okuba nga wabulabe eri Kyagulanyi Ssentamu, ne bagezaako okumugaana okutuuka ewa His Excellency Kyagulanyi Ssentamu. N'ayagala okukola effujjo, n'ayagala atuukewo ku kifuba kubanga akimanyi nti ye alina emmundu takwatibwako. Eggye lya Kyagulanyi Ssentamu teririna mmundu, naye bakoze ekisoboka ne bavumbagatira omusajja oyo ne bamukwata era ne bamuggyako emmundu ye mu bukambwe obw'ekitalo, ne bagikwasa aba Uganda Police era ne babasaba nti batandike okunoonyereza ku muntu oyo bategeere ddala wa poliisi oba wa magye, akola ngaani, lwaki atambula n'emmundu ate nga yadde asemberera His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu mu ngeri etali ya buntu. Bw'agezezzaako okukwatibwa lwaki ayagadde okulwana n'abantu ababadde bamukwata wabanga ddala si wa bulabe. Kale bannayuganda, His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu twongere okumusabira tumuteeke mu ssaala, kubanga embeera gy'atambuliramu ya bunkenke nnyo akeesa lukya nti omuntu ng'oyo weebuuze nti singa amukoze ekikyamu babadde bagenda kuvunaana ani, kubanga tali mu byambalo nti oba byabakuumaddembe oba poliisi oba magye, naye wuyo akalakala n'emmundu mu bantu asemberera omukulembeze His Excellency Kyagulanyi Ssentamu wabadde. Ebintu ng'ebyo tulina okubyewala ne tumanya nti tulina okuprotectinga omukulembeze waffe. Weewaawo nti amagye gaffe tegalina mmundu, naye gakola ekisoboka kyonna okulaba nti geŋŋanga embeera yonna ebeetuusibwa ku mukulembeze Kyagulanyi Ssentamu. Era security ya Bobi Wine twongera okubeebaza omulimu gwe mukoze, twongera okubasaba okubeerera mu pulezidenti w'eggwanga kubanga abamulindiridde omukola ekibi bangi. CFC esazeeko maaso, CFC esazeeko ekkubo, CFC egadde ekkubo. Right now abalonzi abali ku Sama Uganda, CFC oluguudo erugadde, oluguudo CFC ebadde erugadde eya Museveni yennyini, oluguudo CFC gwe omulonzi andaba ku Sama Uganda, CFC egadde oluguudo muno, CFC basebo ne banyabo ebadde egadde oluguudo. Bwetyo embeera bweringa CFC eri mu kutya, bwetyo embeera bweringa CFC eri mu kutya. Netiwaka yange bwe nnyingidde bwentyo Busega babadde bagigyeko, nnyingidde bwentyo Busega netiwaka nevaako. Bwetyo embeera bweri basebo ne banyabo, bwetyo embeera basebo be banyabo bweri.
Alright. Bwetyo embeera bw'eri omulonje ali ku Sama Uganda. Bwetyo embeera bw'eri. Bwetyo embeera bw'eri. Bwetyo embeera bw'eri baganda bange. Embeera bwetyo bw'eri. Nkugambe tutuuse Busega bwetu kinetiwaka bwe papa ne bagijjako tusanze sefusi eya Museveni ng'egadde oluguudo naye omwana bagambye mukadde pulezidenti eyalondebwa ne balikulirawo. So bwekityo bwe kiri. Bagamba amagezi abali ku Sama Uganda netiwaka evuddeko ne muvaako ngenda kuwa akatabani kange amagezi tetukyalina netiwaka tezikyasobola kuvaako kati. Okoseka kodi okimapu ku YouTube ndaba koli. Nze sivuddeko na mulundi na gumu. Lwaki? Nze ndika kyekye Museveni twalwana naye tumanyi obukodyo nabumanya. Obukodyo wakoze obutegeera. Bonna bwakozesa okujjako netiwaka mapu. Alright. Omulungi ndaba ku Sama Uganda. Banaye munsonyi okuvaako. Netiwaka evuddeko nga ntuuse Busega. Netiwaka nebuukako. So bwekityo bwe kiri naye nga tukyalina His Excellency. Bwetyo embeera bw'eri. Bwetyo embeera bw'eri. Sefusi emaze nekula ekkubo. Ebadde erigadde ne bataddewo embeera naye emaze nerikula. Bwetyo embeera bw'eri bassebo ne bannyabo abali ku mikutu migatta bantu nkugamba tuyingidde Busega bwetu tibwe papa netiwaka neevaako naye tukomyewo embeera bwetyo bw'eri. Embeera bwetyo bw'eri. Amapu media yabadde asigaddeko ku YouTube ye nabulaba aweereza. Bwetyo embeera bw'eri. Embeera bwetyo bwetambula gwe omulungi ali nange ku Sama Uganda media. Tulina owekitiibwa His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu. Bwekityo bwe kiri mu kubanga kitambula. Right now tuli ku Northern Bypass. Tuba tukonekitinga Bwayise Kalerwe. Bwetyo embeera bw'eri. Bwetyo embeera bw'eri. Bwetyo embeera bw'eri nga tukyalina His Excellency. Banange mbasaba musharinge video temukoowa. Don't tired. Banange mugisharinge. Tulina muganda waffe Buganda. Yeah. Yeah, akasente okampa. Akasente okantekamu n'ensoma. Labayo. Laba wansi ne waggulu. Katonda wange. Laba wansi ne waggulu. Laba waggulu. Laba wansi. Laba waggulu. Laba wansi. Katonda wange. Bwetyo embeera bw'eri. Oluguudo baalusibya sefusi yasibye enguudo zonna. Etadde Kyagulanyi yekka. Egambe waaya yitawo. Totuleetera ebizibu. Bwetyo embeera bw'eri. Bwetyo embeera bw'etambula. Gwe omulungi ali nange ku Sama Uganda media. Bino bye mbagamba mu following Sama Uganda media. Bino bye mbagamba kati gundi ebuuzeeko ate nga kusama kwennyini kweri. So mbasaba mu following Sama Uganda media. Bwetyo embeera bw'etambula. Enkuba yo ekyali mu kubanga etonya basebo ne bannyabo. Sama Uganda yenze ndiwo okubanga nkuweereza neziba ssaawa 8 nga mbaweereza. Ekyo kye napatana okubanga mbaweereza basebo ne bannyabo. Bwetyo embeera bw'eri mu kubanga etambula.
tulina His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu. Embeera bwetyo bweri tudda bwayise right now, tudda bwayise kyambadde kwali mulabyeko Buganda Ronald Muchenyi, Maku Media, Sobula ow'omukisa n'abalala. Tudda bwayise basebo ne banyabo, tudda bwayise bwetyo embeera bweri mu kubanga etambula. Bwetyo embeera bweri mu kubanga enkuba yo nnyingi nnyo n'abamataba, enkuba yo ekyali mu kubanga egenda mu maaso n'okubanga efudde emba, naye nga His Excellency fe tuba tulina omuwerekera mu mbeera yonna. Ate jjukira bw'atuuka ewaka aba alina okutuwa obubaka. Somubeereko mu kyalo nga vidiyo, tutuuke ewaka asooke atuwe obubaka. Laba yakiri emabega bannaye, abaliwo enguudo zonna zigaddwa, seefusi n'aba wansi basigadde zonna ebyaddala, enguudo basigadde bwetyo embeera bweri. Baganda bange mwenna mbalaba, zikomenti zonna nziraba ku Sama Uganda Media, ku JB Muwonge nziraba, nyina ze sigenda soma, nyina ze sijja soma, nga sigenda zisoma. Aha, tulina His Excellency. Yuga chali wange, Yuga music baga. Chali wange Yuga boy, nkwagala nnyo boy, oli wakabi. Chali wange Yuga boy, oli wakabi. Alright, bamwita Yuga music, Chali wange ali awo machini opposite papazi. Boy njakuja nkusaleko Yuga mwana, nabe kiri bwayise. Alright, embeera bwetyo bweri baganda bange, embeera bwetyo bweri. Bachali bange mu message mbulaba ya boyita live ku Sama Uganda Media, ya message yo mbanjiraba era ne nkukonako yo. So chali wange Uganda wabula boy nabakiri bwayi siraba amataba gasazeeko abe bwayi sirasobola fuluma kati. So embeera bwetyo bweri basebo ne banyabo, tuli mu kuyingira bwayise, basebo ne banyabo. Bwetyo embeera bweri mu kubanga etambula, abamaze bwayise basobola kati okufuluma balina kuwulira eri. Bwetyo embeera bweri tuyingira bwayise, tulina His Excellency banange Yuga ngenda kusalako taata w'abaana kwenye okusalako Yuga naye obeera n'abaana obandayenga onaona batuna banenga onawakuwa. So Yuga chali wange poyo nkwagala nnyo ne bachali baffe bonnaawo poyo obale kubeera ku kituufu. Ya Yuga onkonangako mwana wa maama, ya nenkukonamu nebyokola kubulijjamu ebyaddala. Embeera bwetyo bweri, atuyise waggulu, tetusobodde kuyita bwayise wansi, tugiyise buyise waggulu. Bwetyo embeera bwetyo mulaba amatabe bwayise bamukubira nduulu waggulu, bali wansi mukubira nduulu. Bwetyo embeera bweri baganda bange, bananga abantu mubata bwetyo embeera bweri. Ekkubo nga bawulira babalisibye netiwaka efaamuko neddawa banange, ezemoloka zonna zolabaza zasibiddwa banange, netiwaka ekyankalanamuko nekomawo. Bwetyo embeera bwe tuyingidde Kaleerwe,
tuyingidde Kaleerwe ekkubo lyonna lyasibiddwa tuli Kaleerwe Alright, embeera bwetyo bweri ekkubo lyasibiddwa tuli Kaleerwe network ekyankalamu katono nnyo temuvaako bekyankalanyeemu kuba balina okukomawo so tuli Kaleerwe network ekyankalanamuko anemala ate nekomawo tuli Kaleerwe basebo ne bannyabo tuli Kaleerwe ne His Excellency ya network ekyankalanamu katono nnyo ate nemala nekomawo Nsubuga wuma ogambe oyagala t-shirt za NUP just inbox me ya mpetako ku namba yange 0704 915 6mwenda ya nsalako ojja kubozifuna so basho kiri baganda bange tuli Kaleerwe tuli na His Excellency buli awulira nti ajja badduka emisinde okubanga bamwerabirako so basho kiri tuli Kaleerwe basebo ne bannyabo jukira amakubo gonna gabadde gagaddwa gonna bwekityo baganda bange bwekiri era nentwala omukisa guno okutumira ku tiimu Sama Uganda banange mbagala nnyo bakyali bange tiimu Sama Uganda bwekityo bwekiri so embeera bwetyo bweri baganda bange His Excellency afulumyeyo wuuyo ali mu bawuubirako so embeera bwetyo bweri baganda bange tulina His Excellency ya entwala omukisa guno okutumira ku tiimu Sama Uganda banange mbagala nnyo bakyali bange embeera bweri tuli Kaleerwe basebo ne bannyabo embeera bwetyo bweri tuli ne His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu Sama Uganda nze ndiwo okubanga nkuweereza so batyo embeera bweri baganda bange basebo ne bannyabo nga tulina His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu President wa Uganda omutuufu owaddala eyalondebwa so gwe tuli naye basebo ne bannyabo mu motoka gyolengera emabegaawo His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu tuli right now tuli ku ofisi ya Segirinya wotuli wano ekyebando ya jamu omulaba yakutene abaana bagambye no ono president takwatibwa jamu era buno obudde ekkubo bali erudde nga booliraba abantu bazze bali bakumye eddembe thank you so much bagambye ono president takwatibwa jamu obadde ki so muganda wange andaba embeera bwetyo bweri ajukira anetwork yaffe ebadde yavuddeko naye tukomyewo oyo president wa Uganda omutuufu His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu Mapu Media omukadde kwali mukadde wange kwali ku YouTube ye eya Mapu Media Ageto TV kweri asobola obwomukisa kosa n'olujuliro ne Sama Uganda ezeke nyini kwendi ate okubanga mbaweereza embeera bwetyo akolera ku Facebook yeah YouTube nayo njine ya Sama Uganda nana gy'omusa bwetyo embeera bweri basebo ne bannyabo oli ku Sama Uganda bwetyo embeera bweri mu kutambula tulina His Excellency
Robert Kyagulanyi Ssentamu. Ho! Ho! Hi. So much to chiri baganda bange, bochi to chiri. Bochi to chiri tulina His Excellency. Bonna bagala kumulabako naye tanaba kubanga afulumayo. Oh, sorry. So asiyimiridde ntudde. So bw'ati embeera bw'eri baganda bange, embeera bw'otyo bwe kyatambula tulina His Excellency. Agambe atya? Adaina mundu. Abadaina mundu nene. So aboto embeera bweri. Okay, huyo afulumye. Bwetyo embeera bweri baganda bange abandaba. Alright, tulikanyanya na His Excellency. Yoyo golengera tulikanyanya basebo ne banyabo. Tulikanyanya n'owekitiibwa His Excellency. Bana President tulina ye yoyo ene motoka emubeera mu maaso temubeera mabega era tulina ye yoyo golengera yoyo tetumuli wala yoyo. Mapo media wala ipo bakuyita. Ora tuyingira mpererwe. Tulina His Excellency.